Mbalamusiza nnyo abatulaba n'abagenda maaso okutulabira amawanga g'abazungu n'abatulabira wano abagenda maaso n'okulaba omukutu gwaffe guno n'abatwala obudde n'ababba content baneemutusaasi omuntu agenda n'ateeka ku Facebook ate ne maaka n'azijjamu ne weewuuya kiki kyafa logo gireke omanye nti waaka waagundi because era kye tusinga okwagala abantu kufuna information naye n'abateekamu ssente zaabwe n'obudde ono omwami yangulidde iPhone awo bamuyita Alex yawo yangulidde iPhone n'ampeereza n'ebintu ebirala bingi sisobodde kutambula naye munnange omanyi kati buno zino bangaiti ajoni yaleka naawe eyo levo wagikola ki wagivaako ey'okukwata nanka nabadde ndi awo nga bamanyi abantu b'ebweru nze bampa ebintu banjagala sibayinaako buzibu balaba emirimu gye tukola Donzera agamba ki nalonga mutumiddeko naye ndudde muwuliza ennaku zino ndowooza ali bize nakomaguza ennyumba ennankatulanika bibozi byawe naye nga nalonga mutumidde bala munawulidde agamba nti eyategese omukolo oyo Nugu yategese bubi bala mu Nugu bintu byabadde bifunye abala mu Nugu Nugu yemwogeza ya buli kimu y'anaakitegeka zaasolo zaako zimumala bano musajja oyo Nugu oba babitegese obi babitegese gwayogerera eggwanga mbu twaswadde gwe waswadde after all era zabadde zakubbibwa oyo Nugu omanyi by the way omusajja oyo character embi gy'alina tayagala kulabako muntu mulala that's bad and I have always told him okubeera nga toyagala balala bafune kintu kibi nnyo nze Isima bw'aba akoledde enaali lwaki tebamusasula nga ddala nzikiriza nti Isima yali mu kalulu kaabwe nze wemba njagala Bobi Wine wange lwaki ate wempulira mba mpulira bubi ng'omuntu afunye ekintu so many people came to me they told me you can be a member of parliament I told them to change this society I don't need to have a position because newobanga totegeera ng'oli mbaka parliament olwogera sigala nga totegeera tebajja kuwayo omutwe mulala. People will always identify people who fight for them. Chovola banga bajja ku government mawanga babeera tebalisi bamaanyi nenga bali muki kakati Balamu is a man atayagaliza oli waba afunye tenda nga community wategese let the other person be but that mentality nti gwe kyobeeramu kye kitambula it's a bad mentality buli kimu gwakisobola yes we accept we have the best music system eyimbira bamalayika stay with it this time let other people get money yes it's a bad character I hate people who use their positions and their knowledge to always be crafty ignorance ekintu tokimanyi oli n'ayitira ku butamanyabwo okufuna ye byanoonya kati we baba bali baategese bubi well and good the framers have learned a lesson they will organize next time kasita gwe tewategese naye ye bamuteekako aliko copyright tiyategeka buli lunaku ye kyabataliimu takirabamu magezi. And the bad thing now is using intimidation. I'm not part of that caliber you can intimidate. Me, I'm not intimidated. Njogera ku first sani n'entambula. Mwana yogera ku bajeno golijeno. Omanyi kyo babajeno bebanteka golijeno. Golijeno. Gona akola emirimu emeka. Namulabye ali ku ddene lubo wasaba. Simanya nawe yakusubiza okusobola. Balamu tayina kyasobola kunkola. In the people I respect and I fear in that guy is not bad. And he should never even lie himself that I'm part of these boys. Abakere wokusabiriza sente. Because tutule tunyumyechi. He used to call me wanting to take me to the president. Nti ayagala kutwala wa Museveni. I looked at this man. My father was the presidential spokesperson for 14 years. Omwogezi w'omukulembeze w'eggwanga mu Uganda tebawera bataano. Kitegeeza abatuuka ku ntebe. Kakati mubasobola bwe nalwala president yampereza sente.
n'abakulu abalala yaziyisa mu ggwe. Yali akutwale wa Museveni ate. Ati nze najja ku leediyo ye. I so Balamu once in my life. Nentegera nti ono tetusobola kwatagana. Lwaki? One okuba bokatuni bwa Fande Muhoozi ne president Mabiga, it doesn't make you special. We have seen genuines. Here netubasabula. Netubuge ekyo kye wakoze kikyamu kirumi. Nakukubira akasimu nakuweereza message daga gwe jangu tuteese. Nobuga nedda kinji kye nayogedde sikimenyaho. Kati gwe intimidatinga kuki? Bwajja kusiba. Ati kigezeka alabe bwenzitowa. You want to see us in these shirts? No more. Speaker ngayita Bobi Wine oyo. Yali agala mugoba mu parliament. Nga amuyita. Speaker agenda okulaba confidence Bobi Wine gyayogeza. Speaker ngakubira muzeeyi tata nga mirondi. N'ekintu kya identifying confidence omwana ono gyabadde ayogeza simuheerera. Some of us, we are not swamps. That when the wind blows, we go this side. My friend, byokutiisa tukalakata president. Toli kitengeja. Nze ndi swamp. Tempe wefuwedde kutwala. Kubo tiisa sirimu. Ebyo Uganda yava ku ebyo. Ebyo bya intimidation. Mbotwale ku side. Is side court. If I have talked about you, go and make another program or let evidence. But the man, Dean Ruwasava, said that they use younger boys and girls without their consent. Anybody who is sensible in this country cannot take such a statement lightly. You have to go and investigate. And you bring, but in a story, join amune audios izo. And you don't come out to say that those audios are fabricated. Habulaga, ayogera ajatoyina gwotisa tisa. Geno tise be wawerera. We are not your type. If you think we are your type, I have seen. You don't know how many people I talk to per day. Bigger people. Gobera buloka. Nga watarawo kubeera buloka. Kwa nze Balamu mumanyi nnyo. Omumanyi ko. Nejjalowooza nti atuuka. Ayinza ate okunsangayo ne yeewuunya. Balamu Balugahali. Nejjalowooza nti asobola okutuuka. Ayinza okunsangayo ne yeewuunya. Era bw'aba alowooza nti nze I'm like Dean Ruwasava. I'm like these younger boys who are like swamps. That when the wind blows, my friend, you don't know my capacity. Tamanyi capacity yange. Manyi mwe mutulabira wano. Ne mudawo ne otisa Balamu. Balamu ajja kuyola muganda wa. Balamu muterawo milioni emu. Ajja bayola ne kali. Njaga Balamu muterawo milioni emu. Bwe tukuba empaka ku makya. Balamu n'aleeta abasirikale. Ewaffe wali abasirikale bameka. Gwali ogenze. Bamanyi. Wakumwayo ki? Bali bennyini abamalayo. Kakati Balamu Balugahale. Bw'aba asobola okunkwata ku ssaawa emu zigenda okuwera ssaawa emu n'eddakiika 2 ng'amaze okutegeera. Abakuseseme. Bangi bagezezzaako. Anakusesema. Zigenda okuwera ssaawa emu n'eddakiika 2. Tiisa. You are joking. Mukalulu. Wandabako nga bankwata. Mukalulu wandabako nga bankwata. Balamu yali tali interested. Gundi. Yali tali interested. Kuyola. Kale. Kati ali interested. Afuke interested. Nze muterawe milioni emu. Wakuyola. Bwanjola. Mubulira ne bwentudde. Andi yajja bakwatira kuba bakwatira mu KFC. Nze mubulira ne bwentudde. Ajja kukwatira ku mmere. Nze mubulira ne bwentudde. Nenda banankwata. Gwe wankwata ku ssaawa emu. Zigenda okuwera ssaawa emu n'eddakiika 2. Abakusese. Ng'amaze okutegeera bwenzitowa. Kweli. Awo tujja okwawula abalenzi mu basajja. Mmwe bwe muba abantu mubawa ssente. Eggwanga lino terigenda kufa.
kuba oli broker. You are using people's ignorance okubatiisatiisa. If you think nina ebikyamu byenkwogerako, go to court ombulire n'omusanga. I have my lawyers. Yeah. I have lawyers. Ombulire. N'ebino ebyokuddaawo mu obwo bukamera. Nyana mutala mukati. Nja musiba mwana muto. Yes, I might be young, but I don't eat from your home. I'm not your kid. You are not the one who educated. Toberangako mu bigoropo bya nze nkoleyo kinyumye naye kuki gobindabamu sikulabanga. I'm followed international. Ati waliwo bagabire eno wansi w'emmeeza n'ababa kamera. Katenje okuba oli mu beno ba wansi. Nze kankubulire singa nali nzija ssente wa president Museveni singa bankuba. Ne banoonyeza buli wamu because nze Museveni jjajja wange. Era ne bwe musanga muga president Museveni eggwanga likulemye ku ABCD. Yeah. Naye ku I tukwatagana. Waliwo ebintu byayogera byenzikiriziganya. Era bwe nsanga muganda wange Bobi Wine bwe tuba tunyumya ku discussion zaffe because is my good friend, because is one man who respects knowledge. Mayinze ne kasajja kagezigezi. Yeah. Nimuga wano na wano kwa yamanyisi mwagala ko bifo. Nze sikera ku machanga kirolo. Togendo. No. Where there is a correct, there is a correct. Where there is a wrong, there is a wrong. Even if you are my friend Farouk, I will tell you that. Bala mwanale tobujulizi nga wali wetoloddeko ne mujja yakasente. Kati kankubulire gwe, let me tell you. I'm working with people who are more powerful and more who are richer than that man. Bwe manjagala sente mukulu wange hamwe alina sente. Man. Kituufu. Bwe mbanga Farouk nkedde ku makyala. Naye ati njagala sente. Nga nkubirani? Nga mukulu wange gyebale konti kiki? Leero oyinza okunsanga eruzira nti ku kyaki? Nti ate amata galabise. Bwe mba njagala sente nina bakulu bange bamaanyi abalala badraftinga amateeka mu parliament. Abangi okundaba nga ndi mulwadde nze nali simanyi kiki kyendi. Ne Farouk namba 3 mu ggwanga. Yaliwo. Namba 3. Nze abasajja basiye mwaya abo bula bagenda obuze kasuku. Bajja ne baga junior CFA. Eyakoze ekyo ayagala bugagezi kuleeta nsasa naye ffe tusobola n'okuyamba nako ne tuzuula. Bala muwa amagezi. So nze kamuwa amagezi bw'aba ali excited ng'ayogera n'abamawulire akomye excitement ategere nti neggwanga lirimu emiliyoni yago naye muhayirako ya power abantu betudisikasigana kodoga neba nenaddayo ewange talimu talimu ate nga tajja kubaamu. Respect is not a name. Jokera ne wetekako tikati nze Farouk kaliowa. It is earned. Waliwo process eyokufuna ekitibwa mu society. Si minzani nti ogenda n'ogula sukali n'oteekako akayinja. Nze waliwo abantu mwena alemu mu bisitosobola n'okuddamu. Bala mutaliko? Talimu mwabo. Because NRM nagibeera mungi manyi. Who is Baram then kati? Kakati no, akozesa nnyo is a crafty man. And yet amanyi kintu kye bayita negotiation. I'm not a cash bag kato. I'm not these cronies who roam around the streets pretending to know Museveni. I have roots. And anybody who thinks that will shut me down by force, if His Excellency, the President of the Republic of Uganda, has never told me to shut up, I will continue to talk about Abari Yenguzi. I will continue to talk about evil in society. So it is upon you. I don't have any responsibility. I don't have any power. Whatever you talk about me. No. Let me tell you, I don't have any problem with him.
And honestly speaking, there is nothing wrong he has ever done to me. But And I don't have any personal grievance with him. Just because there is one thing that I have identified on him. Is a man who has mastered the art of intimidation. That when you talk about him, instead of, calling you, instead of making you his friend, instead of having an atmosphere, an environment where you can sit, there are people betwogerako. Netufuka ba mikwano. There are so many. No mugament, by the way, I had a negative attitude about you. Kwa nange banjogerako. Waliwo abanda bange omwepa. See, it's okay. Me, I'm a psychologist. I respect people's opinions. Yeah. But the art of intimidating me is not in my vocabulary. It is bad. If you go and you threaten me to take me to court, when I stand here, I discuss generals, I discuss ministers in the hierarchy of power. When you are not even among the people that we fear and respect, do you think you command a battalion? Boss, we are here. We are here. We are here. We talk about people, whether you are who. The only person we don't discuss is the Kabaka of Buganda. You know why? He gets his power from God. He's born a king. Nobody. The only reason why we discuss President Museveni, actually, let me tell you, we respect President Museveni. Yeah. And even if you hear Senyonyi talking about President Museveni on a spokesperson of Amatekako, Mr. Museveni, there are things this government has done. Frank Abamuta, he was my good friend. We got annoyed. But we still had that. I think that is a good in fact, Museveni has learned the power of diplomacy. Abantu bakubye wano Museveni naye Museveni akuterawo sente nagawana. Jangu tukole. Kyakoza abayayi. Abasinga nagaliira wano. Mama Mabira naye tajja buzi. Era yabaga ani akubye muzzukulu wange. Nga bankubye ani akubye muzzukulu wange. Kakati gwe bwaba yakutuma onkube vaayo. Oganti yantuma. Omanyi bagenda ne bakola ebikolobero. Nga beekwese manya gabali. Bali tebagala manya nze nina abantu abamu kati olaba waliwo be bawadde ebintu bwenaali. Waliwo jene yawadde omuntu ebintu bwenaali omu ku babologa. Namuwayo ekimotoka. Naye ng'akakwakulizo kijja kutuuka nze mbifune eno essaawa masini naye ng'akakwakulizo kali kamutonjogerako. Don't ever talk about me. Ayogera nnyo. Ate abamu kye kibaganye funa mwenale mu ŋŋambo. Nale mu kasita otandika ebyo. Gundi yeyampadde zino. Bali tebaagala. Ekimotoka kyatuuse. Gwe wano tulina abasajja betukuba. N'okuba omusajja muyiwala nga munene. Ogera olire ssemu. Sawa bbiri za kiro. Are you Mr. Mirundi? Yes, sir. Can we meet for a cup of tea? Never to sati. Nesi wa intimidating. Yes, kasito to intimidate. Balamu. Tegali authentic amastofu gegano. And intimidate. Ebyo kasito tandika ebyo nyina kutwala simanya nakubidde amakago ga president ayagala nnyo ekyo. Twakubidde amakago ga president isigwa sosokolagana n'amakago ga president. There are so many people who meet President Museveni per day. So many. Never vayo kwemulisa. Kati zedira abantu bemanyi wonna basajja bali omu mu kikuubo naye ng'akuba essimu n'etuuka butereevu. Ewa musabba. Alo. Naye teboogera. Abasajja tebaagala n'obwo mutunuzaamu kamera ga gundi ndeka. Mwamagezi tuve wano. Naye kaakati nze sirina buzibu naye I don't have any issues. Kuba nali manyi issues. But intimidating me and you call those
excited media personality who have they don't have really serious stories to air on their TVs, and they always think that it is about time. Wabirabye? Nabirabye. Temata. Ekyasinze ku Yasco alinze ekisooka mu Yasco alinze ekintu kimu abakulembeze bazze 11 babaddewo ne ba representative baabwe naye ekyasinze okukwata ye speech gye yawadde eri abazungu ekyabadde ennungi n'akati era agenda kuwabwa nnyo bapulezidenti ba Afirika atya nti President Museveni wotunulira African Union kati abakulembeze abalimu bapya abasinga obungi y'omu kati ku bakulembeze abaliwo abatakikwata kyakusatu abasinza ofuga abaliwo kati alabika akwata kyakusatu oba kyakumi mu mawanga 5 mu America mwana aga Africa kiba kikutegeeza nti he has been here long enough. Abakulembeze abasinga baagala kukyusa mu constitution nabo baagala okufuga ebbanga Abafirika kyova nga bamukiririzaamu nnyo era abo bonna ababadde awo ogenda obatunulira nga wazzeeyo mawanga gaabwe they want to emulate what Museveni has done. Baagala kweyongeza nabo baagala kweyongeza constitution bazikwatemu term limits zigwewo because Museveni is building an ideology nti abazungu bano abatusomesa democracy abagala bo tugoberere democracy one bowe batuuka ku bo ya district gye bakozesa CM yawadde ebyokulabirako nge Libya nagamba nti African Union yatuula nekola resolution nti Gaddafi talina kukola ki kuvaako naye kyagenda beewunyisa nti nga ate abazungu bayise emabega ku resolution ya African Union ekibiina ekitwala amawanga mu Africa nga European Union bwetula nekola resolution ku ggwanga lya Bulaaya ate ba outsiders bo ne batekinga ki step ne bajjako nagamba nti okujjako Gaddafi tekyakoma wabula kireetedde amawanga agaliranyewo insecurity ebyo nno nzikiriziganya nabyo nti insecurity bweripo otunuya zi Niger zi Botswana ki but President Museveni teyazzeeyo kutunuulira nti singa Gaddafi yakkiriza okuwaayo obuyinza because President Museveni yerabira ekintu kimu that okuwaayo obuyinza nakyo kiri part of obukulembeze obulungi. That is true. When to live. That is true. Because we accept he's a man with a vision, he knows the problems of Africa, he has done a lot for Uganda. We appreciate. And nobody will ever tell you that he has done nothing for this country. But the problem is when to leave power. Wawokoma. Kakati speech ye yokulumba abazungu yabadde mbi era yawadde false confidence eri amawanga ga Africa. Because yayinza okubasobodde bikola naye we Gabuni yayinza obutabisobola owa Equatorial Guinea yayinza obutabisobola owe Burundi yayinza bikola era walabye nga amawanga ge yabadde nago we yamaze yakoze security pacts mangu nyaawo Congo ne basayininga endagaano in fact lero ne vision yakubye story nga Uganda sayininze endagaano y'amagye ne Congo baba yekera bali awo mu Eastern Congo Burundi owe Burundi yatusa n'omuyita Godfather watuusaawo bamulabanga ayina ebyokukyusa constitution ebyokulwa mu buyinza nabyo bye baagala kugamba abalazanye kubo mu ange gagenda mukopa because ayina ekiwayi kyayagala okuliyetinga one abagamba because Northern Africa bwogitunuulira era bo tebabadde na representative tebazaana amawanga g'abawalabu eri waggulu Algeria, Tunisia, Morocco baani bo bafoominga Africa eyaabwe eggwera nti ensonga zaabwe zo zigwera mu Middle East. Bo African Union kuba batula mu Arab League omusajja omusaudi ajja kukwata centers we Egypt eri mu kuzimba ki city empya Cairo bagenda givaamu administrative post edde walala because kati Cairo ina millions mpitirivu ez'abantu kakati bwabanga asobodde okugenda mu Arab League Qatar nemuwa UAE nemuwa Saudi Arabia nemuwa baani ne bamuwa abawalabu abagagga mu African Union abakimayo ki abatalina kyakimayo Algeria bwotuniye enkulakulana ya Algeria nti ina enkolagana ennungi nnyo ne Bufalansa in fact Abafalansa bali bagala na kwafula Algeria ebeerenga ya Bufalansa ddala bwotuniye abapresident ba Bufalansa abaliko nga assimilation policy bo gye
gye basinga okudrivinga era abamanyi ebyomupiira bw'otunuulira ttiimu y'omupiira eya Bufalansa oyinza okukaaba amaziga oyinza okwoza African Union yeyeegasi naye ng'olina abasambi abasamba omupiira because Abafalansa bo baali baagala bakosa nnyo assimilation so Africa eri yo teriiko Africa eno era bw'otuli abakulembeze abaze ba Southern Africa Guinea Tanzania Gaboni amawanga gano agali eno wansi sagali waggulu so Museveni kyagezaako bagamba nti bwe tuteegatta ngaffe abaddugavu tugenda kukola ki Tunisia ba Morocco babyesonyiwa ebyeno bya African Union babyesonyiwa lwaki tebirimu sente oba tebigatta kuba nabo bafirika bannaffe mu international community eggwanga eddala okolagana ennyo naawe one mulina okubeera nga muli ku level y'emu mu nkulaakulana kati gali amawanga gakulaakulanye ennyo okusinga ffe abali eno wansi bw'otunuulira ebisaawe Egypt byeyina bw'otunuulira ekibuga Cairo n'okikompeyalinga ne Kampala wano enkuba etonnya n'olowooza oba oliwa so enkulaakulana y'amawanga ga Southern Africa tesobozesezza nkwatagana bulungi at one time even Morocco yali yagala kwekutulako ejoining European Union Morocco yatukaniganza ebyafrika mbikoye birimu vulugu amaanyi nze kati njagala kwegatta ku lukalo lwa Bulaaya that's how unpatriotic they are on the African continent nenga erudda si batuufu ati bayinza okuba batuufu naye kitta Africa nga continent buli watabeerawo bukwatagana ekyo kireetera kati tolaba amawanga ga Africa Bufalansa emanyidde nnyo West Africa nti in that president we Chad yafa nga speaker yalina okukwata obuyinza nga Tanzania owa Bufalansa yali nnyonyonyi n'ave Bufalansa n'ajja Chad n'ateekako mutabani wa president naye ebya demokrasiya nze tobimbuulira ebyo tunabirabe naye ono omwana yalina okukola ki he destroyed the succession plan kati naye y'omu kati bw'omusanga ng'ali ku Western Media France ngeyogera kuba dictator ate weewuunya naye ate Bufalansa ya district gye yakozesa okuteekako omwana ono lwaki si ye ya district yemu gyekozesa okuteeka so they also have double standards kati president kyabadde kyenjagala okubuuza nti President Museveni amaanyi agajjawa Gaddafi baamunafuya waliwo ebintu bibiri you can win the war and lose the battle in the long run you can win the war and lose the battle or you can win the battle and lose the war bibere ebintu bibiri a war is prolonged a battle is tusobola okwesanga ano ne twekuba nowangula battle isosi battle round 1 banye ebyalesolinga kakati Museveni amanyi nti abazungu bayina ebizibu ennaku zo bw'otunulira America covid agikubye bw'otunulira Bufalansa erina ebizibu byayo recently n'amagye gadde gagala kwekalakaasa abasiraamu abali mu magye baga nti babayisa bubi Bungereza yava mu European Union naye erina ebizibu byayo so ensi egenze ekyuka nnyo ekyokubiri kyolina okutunulira ekiwa President Museveni ayina abakulembeze mu Africa abakkiriza mu bya ideology byebyo bya Pan-Africanism mwe yeekwese tuvula nga 10 asobodde okukola ki okujja ayina abakulembeze nabo abaagala okukola byono byakola wano nabo baagala obikola ki obikola bakyuse bi constitution mawanga gaabwe eyo backing weri ayina East African Community era atasobodde kujja yoweerwana eyo backing weri secondly nti specifically yabadde alumba America olw'okweyingiza ennyo mu byobufuzi bye byayita okweyingiza ennyo mu byobufuzi one oluusi nzikiriziganya naye on some point nti waliwo abazungu we basusse ate waliwo because Uganda is an international player tuli ku global village tuli mu UN tosobola kutta abantu 56 novayo noga nti gwe tojja kwewa accountability mu international community tekisoboka ani go yabasi president yatta Uganda batta abantu wano mu November 5 mu mukaaga n'avaayo ennyini nakkiriza nti 33 abattibwa baali bamenyi b'amateeka naye ne bwe kiba tulina kkooti naye 22 booster bullets zaabakuba ebyo byonna international community
nga bw'otunuulira Palestine mu lutalo abantu 100 be baakafa 100 just waliwo olutalo naye wano tetwalina lutalo 56 ne bafa. It means there was a problem. So tojja kubeera nga ate oyagala ku benefitinga from international benefits because waliwo ebirungi bye tufunamu. Uganda okubeera part of the UN, Uganda okubeera part of the Human Rights Commission eri mu UN, Uganda okubeera nga yeewola mawanga nga mu bitongole nga World Bank, IMF, ebyo n'ebitongole bituwa ssente. N'olina okuba ng'olina ebisanyizo by'olina okuba nabyo ng'eggwanga. Kati ate ayagala okusigala nga yeewola kuba Uganda njavu. Tetusobola lutalo n'Amerika. That's a war. We cannot afford that war. But these battles you can win until when they decide to take you off. Because tasinga balala bonna bakoze iki. Babaddewo. But kijja kumuleetera obuzibu because sanctions. Ateze kisinga okunuma nti sanctions we baziteeka ko yetaziwulira ne family ye. Ani aziwulira? Fabanansi. Because bogenda mu ddwaliro, nagendako mu ddwaliro, omusajja n'ateekako eccupa 3 ne mugaala lwaki onteekako eccupa 3. Nanti eddagala lyetukuba lyansi eri mu Asia. Ne mugaana yezo eccupa 3 tosobola zigatta nompa eccupa emu nanga eryo eddagala ogenda kwongerako sente kuba lyetugenda okukuba lya Germany. Gyo lisinga kulirya amaki amaanyi. Kakati ne bwogenda mu malwaliro amadagala tegafaanagana okuva mu nsi. Bw'omira Germany owona mangu. Bw'ogenda mu lukalo luli olwa Bulaaya ne bakuba Taiwan, Asia, ne bakuba Taiwan ne bakuba ku India bw'ojja okutegera nti ensi eno nzibu. Kakati n'olwekyo abazungu bwe kiri mu malwaliro eddagala ly'omira g'emaanyi nti eri Germany era ne omusawo agambirawo ono Germany piwa Germany sente bwezi. Kyovula ng'ojja kumira Panado omire Panado n'omusajja akuwaka wake up temperature nekakana n'ogenda n'okutandika n'okutambula abadde obubi. Nenga system bwezi olwa endagaano ze tulina n'amawanga gali nti yo mu America akimanyi COVID vaccine ejja kuva wuwe. Wano President Museveni yagezaako bikola. Amawanga ga Africa oloza tegalina bukugu bukola ddagala ya COVID nga tulina emiti tulina biki. Ne ani anaalikiriza ku international market. Bali. So byonna bikola naye. Finally ya Golodi yamala kulwanagana nabo. Bonga baagala tukwate Golodi waffe nga bwali tumubawe. Bo bamuffe tukole gwa kufuna mulo materials bo bagende ba mu purifying bakome wano batuguze earring batuguze empete ez'ebbeeyi bafune emirundi emeka. So system yaabwe nabo wogitunuulira. So kakati amuzungu yakimanyi nti ono azanya tajja kuwangulawo. Ne buno bubbato opportunity obw'amawulire n'okukakasa abanne Abafirika abakkiririza mu kukyusa constitution abatakkiririza nnyo mu human rights because wamulidde nga you cannot lecture me about democracy but this country is not about you. It's a combination of institutions. Sente mmeka Abamerika ze bateeka mu counter terrorism. Amagye gaffe obukugu bwe gafuna amawanga g'abazungu. Tulina ebintu bingi nnyo bye tu benefit because Uganda kiki kye tuko exporting ku international market. Junior wenkubuuliza ate bakulembeze banne bano abazze bamukkiririzaamu nti endowooza ze za Pan Africans ziri ki ziri straight. Ebyawano biganyi ebyawano lwaki bimulemye ng'ate ebya Pan African abisobola wano. Bw'oba oyagala kutambula kumanya wa wootambudde na biki by'okoze na bbanga kiryoka valinze olina okumanya wa we wava. Mu 1986 nga President Museveni yakakwata obuyinza yalina ideas ne programs ennungi ze tuyita 10-point program. In fact omuntu yenna ategeera alina kupimira President Museveni kwezo ze yajja nazo ye yardstick. Newe yagenda atambula kubanga emyaka gye egyasooka yasanga nga Uganda tulirayinga nnyo ku Kenya mu economy. Era nga Kenya bwe yazimba ne mu Mwanza, Tanzania yazimba Mwanza ne Kenya ne bazimba ebyo ebibuga ebiranye okupapasire ku research Uganda. Najja n'ateekawo amakolero, najja n'ateekawo ebintu. The first 10 years were good. Because waliwo yafugirako mu constitution enkadde bali gye baafugiramu n'atatta bantu. Ne ebintu byatandika ogenda nga byonooneka lwaki? Yagaana demokrasiya, yagaana okuteekawo okuvuganya okutakwatibwamu, yagaana okuzimba okuleka opposition emukutisayizinga ebyaddala. Baakitya nnyo
lwaki bakitya akalulu ka Ssemwogerere aka Dr. Ssemwogerere kabatiisa nnyo era awo n'ebintu ebyatandikira okugootana one bali bakoze ebintu bingi naka Dr. Ssemwogerere yabateekako ekifuba ne baddayo ne batula ne bagamba naye tubabuulire abantu bano tuba tubazimbidde institutions nga tubajje mu buwambi nga tukyali popular bwe tukwaya ali popular Museveni yayagalanga okutambula nga abantu basimba layi mu myaka ki mukaluka Dr. Ssemwogerere aka Dr. Ssemwogerere bakali kakyenda mu emeka nga yakayingira waawo kali kakyenda mu mukaaga yes akaluka Dr. Ssemwogerere because akalwako kagenda mu yali yakafuga emyaka 10 ogenda mukaluka Ssemwogerere nga President Museveni yali yakafuga emyaka 10 naye nga byakozeewo byali bikolaki byeyogerera ng'ebintu ebimu bitandise okudda nga ayina development zakola ng'era abantu bamukkiririzaamu he had the trust of the people naye akalulu ako wekaabasomesa ne kabatiisaamu ne bagamba opposition yeno bwe tunaagireka because yali agirese alekisa ebibiina bigende akoze ebintu bingi nnyo abantu nga bakriticizinga gavumenti nga tebabase badabyabufuzi batandise olw'okumerukayo si byebirire byamini nti omwogerako ekya neweesanga ennamanzi media ekomyewo gye batakwatamu naye kasita akalulu ako kaggwa bwe yatandika okubulira n'atya n'agamba tunaaleka opposition yeno nga tetugikutte ng'eri kwalaali tujja kufuna ebizibu biki bingi one ne batandika okuleeta amateeka nga tebakkiriza kuba kati kye basinga okutugamba ffe abanoopu ku yenkolagana yaffe n'Amerika because bw'otunuulira nti ebibiina byaffe ebya Afirika tebisobola kuyimirirawo nga si buyambi bw'abazungu okuteekako polling agents ku 1300 polling stations okwetoloola Uganda ng'otaddewo ba polling agents babiri weetaaga ebbiliyoni 7 okuzimba abakulembeze zo retreat zetubeera mutwina ne retreat y'abakansala weetaaga ssente ate weetaaga obuyambi bw'abazungu kuba be balina okujja basomesa demokolasiya kakati n'olwekyo buli bw'oyagala okutta opposition erina abakulembeze olina kati abaka ba Nuupu nkagamu babiri bame babapala bagenda kukulira bantu balina okuteekebwateekebwa olina ba Lord Councillors aba Nuupu balina okuteekebwateekebwa kuba bagenda okubeera mu bifo KCCA yokka abantu abo olina obbasomesa service delivery n'ekizibu kya gavumenti eno kati buli woyagala okutta opposition otta ne service delivery kwa ogenda kufuna MP o opposition atudde mu kifo naye nga tamanyi kyakola kati ezo retreat z'otulaba zitubeeramu leero tuli ku retreat y'abaka enkya tulina ey'aba Lord Councillor enkya tulina ey'aba Meya tuba tuteekateeka obukulembeze kuba bagenda kuweereza abantu tebagenda kuweereza mwami President Museveni yava ku point program gye yali agoberera olw'okutya akalulu kali okugamba nti bwe tunaateekawo opposition eri kwalaali opposition ekolagana n'abazungu okuzimba demokolasiya mu Uganda nga tetugikuttemu kijja kutubeerera kizibu kanko ekyokulabirako babaka bameka abalondeddwa bonna bameka balina amayumba bannange batono abalina amayumba nga oli alina ennyumba nga yagula poloti n'azimba nga mubaka awo baba akagenda osagala abapya batono kakati n'olwekyo ogenda kufuna omubaka omwaka mulamba ng'akyazimba nnyumba olwekyo abazungu bano bwe tuba tukwatagana nabo nga opposition tukwatagana nabo mu kuzimba demokolasiya kyekireme mwami Museveni nti otugamba nti Nuupu ekolagana n'abazungu mu bubi jangu ne evidence otulage emmundu eziri yekamu tutegeere nti enkolagana ya Nuupu n'Amerika eriwo ku destabilizinga ki security because tewaliwo agenda kuzanyira ku security ya Uganda ekyo kyo tewaliwo naye buli wookozesa ya district mu ndaba yoggwe nga bw'oyagala opposition nti Nuupu buli weebeera n'Omumerika babeera bateesa bati Bobi Wine buli wagenda mu Amerika babeera bateesa bati no obotta demokolasiya w'eggwanga because togenda kwevuganya wekka kati yayagala yeevuganye kyovulanga yeyagamba nti tayagala bazungu kumukola ki kumuwa magezi obuzibu bwa gavumenti abaana bo bewagema babano bakutabuka ekituufu kyo yatugema tetukiwakana yatugema mumufukidde ekyo kyafaluko kyeyogedde ekituufu yatugema naye ebyawano biganya amalwaliro gali kati bw'oŋŋamba okulayira nti Museveni yalayidde mpozi nti amadagala gagenzeeyo mu malwaliro
mpozi nga Faruko nti ababbi b'ettaka kira yali deraga Yoweri Kaguta Museveni has stood on the farm constitution of Uganda awo ababbi b'ettaka tebagenda kuddamu kubba Faruko bungamba nti enguudo zijja kukolebwa nga bwe zirina okukolebwa ku bbanja eddene lye tulina eryaki eddene bwe lityo tulina ebbanja ddene in fact buli Munnayuganda bamubanja 1.5 million. Yeah, 1.5 stolen Nigeria. Naye nga capacity yaffe bw'ogitunuulira yani okusasula ebbanja ago mabanja gaffe naye abasajja beewola ssente mu covid Faruku ani azirya nga covid oyinza okugamba nti agenda kuggwawo banna beewola ssente nga balina abaga nti Uganda ekoma ate no munnawe weewuunya abazirya kakiriki katono nnyo mu Uganda era kakiriki katini naye ekizibu kyaganya okakola ki okakwatako nze njagala nnyo agambe nti kemaze okulayira kino ekisanja kyakukwata babbi naye bw'abanga akyateekawo bafande Nakalema to duplicate offices toyina igigi ate oyina afande Nakalema atali fully constituted mu constitution because constitution egamba office of the igigi n'emirimu gyayo n'egikola ki kati eyafande Nakalema yeeri constituted anti kyekyo kyagamba nti kati nga wolaba nti mu transport ne works ayagala abigatte wamu kyayagala okukola anti kakati gwe kyotamanyi nti ayagala abigatte wamu lwaki abasajja bano babadde abatuula njagala ogenda otunulira emisaala gya Yinula ayina ministry yayo yeki ministry ya works siye mutwala kakati oyina otunulira emisaala gy'abali mu Yinula otunule n'emisaala gy'abali mu line ministry nti ojja kusanga ng'akulira Yinula ate asinga minister owa line ministry sente. The only way they made those small independent institutions was to give their people jobs. Nti omwana w'omunene tamale tajja kugenda mu line ministry kuba emisaala gyayo gitegekebwa Public Service Commission ekuwa omulimo era ojja basa bosikero y'abaana bali mu line ministry etegeerekeka naye bano abali mu buno bu independent obwo obutategeerekeka obukola emirimu gye gimu Land Commission simanya Yinula simanya buki kakati bakakitegeera nti zibadde zikola emirimu ze zimu zeetaaga okuddayo eno naye kakati bw'otunira emisaala gy'abano togenda kubeera n'akukulira Yinula ng'ali wansi wa minisita ate ng'asinga minisita sente office buli awo kati sente zaaweddewo ez'okwonoona kyovola wanga kakati baagala bimaji because bano abaana babadde tebagenda ku reporting eri waba minister bodi zaabwe ze zibategekera emisala bodi ya Yinula yegitegeka kati omusajja n'omusanga afune bukadde ataano abasajja babadde mu URA awo kaofisi kali mu kaofisi naye nga tayina gwamanyi mu line ministry kuteekerawo bantu baabwe kyono omwana tajja fugibwa minister nadde eri mu independent obwo bu independent bugundi bwabwe bwowulira kali mu lukubo kati ka office era kyovulaba nga ba director basinga they are appointed abebyo abobo bu independent they are appointed kati esawa zino ekyo bumaji nga kitegeeza ki akoya babbi atakoye babbi esente ez'okwonoona ziweddewo esente bayina nti omuzungu abataddeko nnyo gundi amaanyi agesete because America tegenda kubagana naawe emanyi government ebeerawo naki ate abasomesa n'abasasusaaki mugyeko sente kati abasawo n'abasasusaaki amajjo n'agasasusaaki mba kuggyeko sente bo tebaka onaazijjawa eximu banka China ye naakuwola n'akomawa kwayo China ekibi kyeyina policy gyeyina era ne Kenya yakalwana omwalo gwe Mombasa ali yagala gutwa yo China ekuwola nejja nesoloza airport emyaka airport negitwala yo kasitemanya nti Faruku muyina mineral walinge gyewamba ye China imperialism n'omuzungu yabadde akyakuwola setega ne bwe ziba zikulemya kusonyiwa Uganda mu mwaka batusonyiwa amabanja nega abo tubasonyiya amabanja kati junior ekyokugattagatta buno bu office obubadde bubaluse ati kakati buli government project kyovola banga nabagamba nti ekizibu kye muyina mu Uganda buli wolabanga parliament etudde ekola etteeka manya waliwo ekikyamu eryasooka lyakola ki buli wowulira amendment legislation of a new law every policy is meant to solve a problem buli wowulira nti gavumenti eyina etteeka lyereta eba eyina kyeyagala okukola okusolovinga because every law is meant to solve a problem kakati gali ge baakola gakola ki before you amend something else land law I mean yayina land esinga obulungi you have your land Faruku
tosobola dde kulaakulanya we buy it from you ne tuli kulaakulanya eyo erandiro ly'amiini naye kaakati olwaleero olina bugangayizi nani nebuwe agamasaza ga Buganda abiri galiko Banyolo ne balandiroodi Baganda omusajja atudde ku ttaka ne landiroodi tamumanyi Muganda ali wano Kampala naye ng'atudde ku ttaka Munyolo kati n'olwekyo ojja kutunulira ebizibu bya landiro byesasobola kunenyeza Museveni ebimu byaba colonialist baali bulagajjavu bw'abazungu n'okwata ettaka n'oliwo omuntu kubanga akuyambye okuyisaawo polisi basemeika kungulu ettaka baalifuna bati balifunamu eyo kakati bazzukulu b'abasemeika kungulu be batunda ebyalo Kabuusu nga wuwe Kabuusu yenna nga wuwe agamanya g'owulira omusajja n'alunda abantu ye ku ttaka lyaliko abantu 1000 ezo n'olaba Lusanje nga bakuba amayumba g'abantu nga wa muntu ogwo yasazeewo okutunda naye mpulira ebweru nti ettaka libeera owned by the government ezimba neeguza abantu kati ffe tuli mu dairema oyina abaami b'amasaza bayina oyina simanya abayambako bajjajja baabwe okuleeta ennono y'abazungu nabo bayina oyina Buganda naye yina oyina church eyina amataka gayo atagaliko abantu kakati buli wooleeta legislation eya law okuyamba omuntu wa bulijjo olina okutunulira zino zonna institution obutazinyiiza ate nga nyingi ate nga nazo mu demokrasi yozaagala kwaze zikola ki ze zirina abantu Buyindi byebizibu byeyina nti covid yagweyeza Buyindi n'enkwezi okyabafuzi wedde baagala kujja mabira bateme lwaki bali abasajja baagala nnyo ebya demokrasi ebyo Prime Minister we Buyindi asooka tuna kalenda akalulu kaddi owe China is the chairman for life China ekera kumacha negale ekibuga Yohani kya milioni 14 ne basibirayo nega teryavaawo wano basooka mu parliament human rights democracy sometimes itabera democracy sometimes takola nacho kizibu kirala mu nkulaakulana kuba ate emivuyo gya landi wano emivuyo gy'ettaka wano givudde ku democracy tonyiza simanyi bataka simanyi tonyiza gundi ate mune wona akwata kulya kati omuntu wa wansi tabifunamu naddala ebintu ebyo eby'ettaka kuba kyagala ekigane tugenda kubeera balefeje mu ggwanga nti kubanga omuntu alina ettaka limu nakuba ebyalo nalaba medadi kitonto nga kuba ennyumba z'erusange balirye abantu abasoba mu mmeka there is no question about it oba yalifuna atya mu butuufu bwalyo ffe situlago yaffe teyazimbibwa kukulayira twajja nga bannansi okulaga obutali bumativu eri gavumenti eno mu bintu ebirabikako ebyobulamu byaffe nkubuuzizza ng'ogenda kuŋŋamba waba Pulezidenti Museveni Faruku yagambye nti amadagala waakugateekayo malwa ababbi ke yalayidde Sodom Lafa mu constitution nti kaakati ababbi b'ettaka bako amasomero abaana bajja kusoma amalwaliro health center ezisookebwako ku byalo zijja kubeeramu eddagala n'abasawo mu butuufu bwazo economy ejja kuva ku individual nti buli omuntu atandikawo ka business mu kifo ky'okujja oteese naye omugambe Faruku oli mu business ya tiles ye tukoze tutya okuwa capacity tukolere wamu oleete tiles naffe nga bwe tuleeta wabula okwagala Faruku yave mu mulimu asigale kolerera gwe nti kasooli Kenya emulya kan muteekemu ettaka Kenya emugobe nze ngende njogere ne Kenya nga gwe Faruku muleeta wange nze ne ntwale Kenya ebikajjo ebusoga nti omuntu abeera ku lulimbi n'alima ebikajjo n'alima okuva no mpaka wali gwe n'oteekawo etteeka nti olina kuguza nze ku ddondolo naye ng'omuntu alimye ebikajjo emisota gimulumye nga n'ettaka lirye naye gwe Madivaani ng'owatateekawo nti oguza nze ate ku ssente bweziti gwe tonegosiyetinga gwolinga nga sirevu nti olina kulima kopi we ebyo bwe binaavaawo Faruku nga nti ebyo byonna bitereezezza opposition ejja kuba eweddewo naye abantu abasinga obungi kye baliko Bobi Wine si Bobi Wine gwe nga munnansi kwalina eggwanga sirya Bobi Wine Museveni gwe biweddewo ebibadde bikubanje osooka onenye Bobi Wine abantu batubuuza pulaani biyo ewagimanya
soko omanye A osoko tubuuze B mbadde maye muyina B kubanga enkyo ojja kutubuuza C enkyo tubuuze Z naye gwe weebeereddemu otya demokrasiya taddukanyizibwa ku muntu omu guno si mupiira nti Messi se one man is show ne Messi ayina amuwa paasi gwali mawulire ng'abasajja babbaseteza covid story mmeka ze waakakuba naye mmeka z'otuddeko because democracy is a combination of it is ebeera mu constitution kyovola banga basajja abafaransa Montesquieu aba French philosophers betukusomako mu 1879 baleeta kye bayita separation of power nti demokrasiya eggwanga liyina amasiga asatu lwaki terituula ku muntu omu lituula ku legislature ne lituula ku executive ne lituula ku ki executive legislature nani ne judiciary buli institution emu ka state akola mulimo gwayo tewaba government eggwanga liba teritambula because ojja kukwata parliament ejja kukola recommendation ku muli w'enguzi addawa adda mu kooti omulamuzi amuta nadda mu ki kakati combination y'okulwanisa obuli bw'enguzi mu Uganda etandikira wa wansi ng'egenda wa wewa kasita pipe ebulokinga bweti nzo wamawulire kasantulira sitole yakawundi eyalidde ensi netamanya ne police tejja kola investigation ne judiciary tajja funa because law is to measure evidence and you take a judgment where there is no evidence which judgment are you going to take now kakati oyagala kungamba nti gw'amawulire democracy wa Bobi Wine oyagala kungamba gw'omusawo atajjanjaba abantu bagenda kufa okuba ddagala fu era democracy plan B ya Bobi Wine omusawo teacher tosomesa osasulwa naye tosomesa nze nabiraba ne makerere nga tebajja kati awe kwazambuki balina abeeyina ebicuba bye bakuba eyo mu university z'ebweru ebicuba ali ku bicuba ninga university y'eggwanga wootunuulira emyogo abagositi abali mu myogo oyinza okudduka faluuka eyo naye demokrasi gositi omwana yaganako n'ogenda n'agamba mayi nti waliyo bagositi teachers ng'abisomye mu mawulire nti emizimu gy'abasomesa egiri mu Uganda maama siina gyenzira. So democracy it is a combination of institutions. Kyovola banga America tuziyita super power nti ne bw'osituula wansi n'owekkaanya firimu zaabwe zikugirayo ekifaananyi kya values zaabwe culture entertainment performing arts omuyimbi Rihanna yayimba American Dream American Oxygen oluyimba lwe lwatunda nnyo mu nnyimba Rihanna ze yali ayimbye American Dream American Oxygen nga girayo ddala ebirooto bya America naye kati tuli ku ki ayimba akeera wa genocide genocide tukyayimba covid yatukuba nonga yakuba mmweka mutujeka akajanja era fe industry bwetabaawo what about medical where people lose their lives every day because of oxygen at Mulago. What about pregnant women? We lose 2 people. We lose the baby. Ataina musango, an innocent baby. Who wants a life like you? Nafira mu negligence yo musawo eyagenda nasoma. But because disgruntled, is disgruntled working environment. Chechi kirese omusawo atasome omusawo atafuna musala omusawo naye ne yecha. Anti abatufuga bategeera mata. Kasita amata gaabwe gafa. Omanyi olwo group ebeera mu buyinza ng'erina kyemanyi. Bino ebirala tebabitegeera bali mu siringi waggulu. Batere mbudu tafuna bwegere. Anti ekireese ekyo gavumenti zonna is you to go to government and get wealth because you get wealth. Bw'oba oli minisita ng'ofuna obukadde 25 omwaka emyaka 5 gye bakuwaze sente mmeka 25 buli mwezi sente mpitirivu emyaka 5 giba gimaze Farouk okufuna wealth okudda mu society to create that wealth nti Farouk ogenze mu government vice president yone yavaako obu Kenya yayina
omukyere yayina hoteli ye bagiyita bateegi bamukwata ngaayo yene galuga that society we yatandika hoteli had got jobs. Now he was a vice president for 8 years. With all that money he was getting and the benefit, 8 years were enough for him to go back to the society and create wealth. Take an example in Kenya. You have Sadia Mudavadi, you have Wetangula, you have Kalonzo Musyoka, you have Uhuru Kenyatta, you have Ruto. When you look at the wealth these guys have created into their societies, that's why Kenyans have continued to support them. Because what? Katimbulirayo minister ina farm ngezi Odinga. Because Odinga ina nesikala. Odinga ina nesikala. Ngaziziza bana kusoma. Odinga yeka. Yeka bwati. Wano tetuina minister. Odinga nga yakedde na galawo. Minister tuina onozomu. Odinga nga yakedde na galawo. Wano je wasomera. Muyingo. Odinga nga yakedde? Yakedde na galawo amafaamu ge. Kenya ekiwulira. Nga yodinga. Nga yodinga. Wetangula Mudavadi nga yakedde. Na galawo byakoze mu constituency ye. Kenya osanga constituency nga omubaka. Nga Odinga. Nga Wetangula. Alina byalagako mu time gyabadde ngafuna wealth. Kati wano kiri opposite basente gende ebweru. Tokola wealth wano. Tofuna ngense sigadde bweti. Amidst all of the money they have acquired, because you read newspapers every day for look. A person steals 5 billion. Nga muntu wansi doga kala azibye yes. Azimbye wo supermarket. Ngiriwa. Atayina wadde apa. Kampala nga wagitunulidde bwoti yabayindi. Beto ki mu Kampala. Kanti yo Kingdom Kampala eri gundi eri buli kizimbe ekirina amaanyi kya muntu ali foreign. Kamo kye yali agamba nti omusango gwe bw'ogutunulira ayina byayogera hamu byolabanga bituufu. Omusajja n'agamba nti agenda kukola kabanka nga kaseero headquarter z'amawanga gali gye bava zo z'amaanyi tebabikolerayo ebyo ebyekigwagwa. Ne wano bakwata bu banka temuli kizimbe ky'amaanyi. Mbuliraayo Honorable Sekandi aso agezezzaako mu Masaka okuteekawa ebizimbe. Naganti nzimbidde abantu neera nabyo byabubba. Anti bagamba mbu babiteekawo mbu ate Abannayuganda bagamba sente za muwa musolo ze babba Abannayuganda ne babiteeka singa ababbi abali mu gavumenti baali bakoze ekyo. Nga ozibba n'oteekawo. N'olaba muganda wa President Sodo agamba nti ayagala kubeera emupya azimba amasoko. Nga mawanga amalala baganda b'omukulembeze be batambuza ekintu. Sodo singa esembabule ne muwala wa kuteesa oyo sasi simanya shati ku capacity gye bayina singa sembabule waliwo ebitandikibwako tebiriyo biriwa sembabule waliyo ki simanyi nga n'oluguudo olugendayo omukoddomi w'embuga gy'abadde afuga emyaka 3 oluguudo baakamala okulukola abasajja nenga bayina sente meka really to build a hospital kuteesa one Royal Hospital Memorial esemba buli kikujjako tebazirina biriwa Faruku bamanyi nti kusayininga ndagano na Kenya za mata ne sente bazononera bweru Bungereza yakulakulane neri teri nseta kulakulanira ku corruption abawa noboka America eyo nga bwagisomye bulungi ebyo byonna ebibuga byolaba Las Vegas byane ebyo bisinga obunyuma byazimbibwa ku sente zanjaga Escobar. Oyo Escobar kumubeze Colombia ngenjaga yingira mu America mwalimu abanene mu America abali bakifunamu nenga basajja bazimba ensi yabwe era nga watuse mu America ba Bill Gates bagaga naye akulaga kyakoledde eggwanga lye nga weekiri oyo yazimba ekitebe kya oyo Bill Gates yazimba ekitebe ekya Apple ba nga abantu abakolamu bayitirivu wano tetulinawo bano babba sente kugenda bweru system of sente za kusomeseza baana bweru ate basomye kuba tugenda kutuuka ekiseera nga era kati bwogenda otulinya toko shares zisinga abasajja basomye omusajja ajja ku toko show ebyo front line bye babeerako nga fa ba tribe emu twasigadde ku barometer osegera nenga wano mukufuwa oluzungu omu western world omuzungu byawulira
bayina ekintu kye bazannya ekya education. Abasajja bayina ebitabo ebyaddala ffe tujja kusigala kutokosheza balometa naye nga wali ku lulimi olwa international. Omumerika atudde mu Amerika atudde Washington abikula bw'ati asikula olinga alaba bano agenda okulaba front line oweri akuba point ku point. Tubeera wakaliso omusajja annyonnyola democracy nagamba akunnyonnyola corruption naga no it's all international all actors are supposed to come in. Takubuulira akita naye okwata omubbi n'omutwala ku poliisi otegera nti akita ali omuggu akita omulala tewe taxi naye ffe tusigala kaliisoliiso. tuli kaliisoliiso gwe tudisikasinga bakizanya mpola bakikuba naye tujja kirinda. So opposition tenaggwamu maanyi tesobola kuggwawo tesobola kuggwawo okwogera ebigambo nti aya yafa mu constitution ng'ebizibu bya Uganda tebiwedde uti biina kye bikola. Tugende ku budget. Mwami Museveni buli waayimuka okwogera atulaga nti eggwanga terina ssente. Ensi ategeka okulayira kwa biliyoni 7. Faruku, what was exception on that function that really required that amount of money? Tell me. Oba kutambuza bakungu kugula mmotoka nalabye emmotoka baleese mmotoka ezo zabadde empya oba zabadde Faruku baguze emmotoka bw'obanga mu nnyumba yo ofuna mpola ng'olina abagenyi bangi ogende wa neighbor ne weewola entebe oba osala ku bagenyi n'ogamba nze Faruku mu bwa Faruku bwange banze tamale mu bwa tamale bwange yannyo kuwerako ekizambo kwagwe tojja kunyiigira oba kale nze tamale nina abagenyi nina entebe 3 ewaka ze nina nempita abagenyi 11 nga sina wakubatuuza. Faruku nyende wa neighbor netandika okutigomya ekyalo n'enziba entebe z'ekyalo oba nkikiriza nti kampiteko 3 bensobola okutuuza osala namba. kakati ne bw'ogamba nti bagenyi Uganda tukikirize tetulina capacity ekyaza bagenyi bali ku magnitude bweti kwa luno siru kungana lwa African Union tetugenda tetuteekamu Commonwealth otyo kakati n'olwekyo nze saalabyewo okujjako okwonona ssente z'omuyiwa omusolo kintu kyabadde exception nga neeba ambasada wabatuuzizza ku butebe kati bwe kamenyeka ambasada w'eggwanga eryo yaba representinze eggwanga ambasada wa America n'omutuuza katebe nga bwe tutuddeko kati gwe kikyogamba nti biliyoni 7 zino saalabyewo okujjako baziridde ababbi okwongera ne bwe zandibadde ebiliyoni obukadde 10 ogatteko 10 ebiliyoni oba abantu mu Uganda kati bakyogera nga miliyoni ebiliyoni erimu obukadde 10 biliyoni omuntu aba nayo mu mmotoka tosobola kuŋŋamba nti kati Faruku abagenyi babadde 10 ezo balidde emmere ya biliyoni 2 bagirya because what was wane Kampala kiki ekyakoze omukolo ogwo public address system ekuba kakololo yabadde ya biliyoni akati kale 7 kituzitemeeteme obutebe bwa biliyoni obutebe kale bwa biliyoni emmere ya biliyoni abagenyi 10,000 kiki ekirala kye nalabyeko amafuta agatambuza abagenyi amafuta kale agatambuza abagenyi nayo biliyoni kuba kiba kitegeeza webabanga babadde abakulembeze 11 buli mmotoka eyinza okuba enwa loole eyinza okuba enwa petrol station ati kati ga biliyoni tugabalidde biliyoni amafuta ezo 3 kati zigenze Faruku bannange tusigazizza 10 kale nayo biliyoni ezo 4 kale wa biliyoni Faruku kuli tekwabadde kudiibuuda naye kwabadde nga ssebo minisita akyogera biliyoni ezo zisobola biliyoni 7 nga zisobola okuzimba eddwaliro biliyoni omusomesa bwe tuba tumuwadde akakadde kamu owa primary mu biliyoni 5 tuba tusasudde abasomesa bameka bangi bayitirivu Faruku tuba tusasudde abasawo bayitirivu ebyaddala nno bwe tuba tuzimbye amalwaliro ga bukadde 10 kale Faruku, let us take it to the simplest level. Musomesa owakakadde bwe tuba tuguze eddagala erijjanjaba abantu mu biliyoni 3 tuba tusapulainze constituency mmeka Faruku abasajja bano baava mu kulumirira eggwanga ekyo tukiyinza dda kukyogera mu bantu nagati wakoze omukolo gw'okulayira ogwo biliyoni 7
Uganda teyina music system yayo ekyapa Faruko emyaka 35 eggwanga teriyina bidongo byabyo sisimu ya gwanga system joga nti eno ya gwanga okyayagala okuleeta abalala bajja basupply sajja wataberedde na kitebe headquarters kati wataberedde na kitebe byebyo so bilioni 7 opposition mugamba nti zabadde sente nyingi Bible kale ya bukadde 2 nayo tugibaze ate tukole ki Bible tagulangule Bible ebeerawo bana myaka 35 tebayina system yaabwe kubanga we banagigula banalirawo bana era kati ojja kusanga yakutte tenda wa munda wa mujuzo manyi Faruku kyekinnuma abayina era be bafuna nze Faruku sandifunye buzibu singa bakuyise ne bagati kati Faruku gwagenda okutegeka nzagabe emmere oba omuntu omulala yenna ayina ebidongo bane bakutegeka Faruku gwagenda okuleeta amazzi naye tosobola kuba mugwanga aleeta amazzi wapo abatembe bebakkiriza okutunda nze natya muzeeyo yayina obukofiira nze Faruku bino byeko nze nali bwenale mungimanyi ogimanyi natunda obukofiira bwabwe okakasa omusajja yampitako nangamba nti gwe tamala obukofiira bwokuba genda ogambe taata wajja atukolera ife tumwe patent nga idea yaffe eyakakakofiira kati era bwe yagano baguza patent bagano bugu nga waliwo taata w'omuyimbi agenze China alese container namba eyobukofiira n'obukofiira naye nga amuli emabega munene nga baasi akuse naye tayagala okole Faruku nze natya obwo bumotoka bw'enaalimu nga jeno omusebo yabuguze bwe bwina okutransportinga abantu nenga aba taxi abayitoda babeera nga bakwata taxi nga 50 nezitambuza abantu kulaleka nze nakwatako ekiko ebyebukofiira president yali Nambole nzija n'ogukapu gwange muzeeyi yali aŋŋambye nnyende mbasupplyingira obukofiira Nambole nalina ku university ebiseera ebyo abasajja ba special force bansalako nalinganga sumu money is in one side n'obukofiira babulya kubanga amanya bagawa special force amanya bagawa special force anatunda amazzi anatunda obukofiira era ojja kusanga nga bwabwe abasajja ba yutoda abo balaba bakunganya nga sente nga baziwa bajjina abamu nga jeno gondi tumuweyo 10 tu operating abasajja batula ku faamu zaabwe ne bagamba nti bana batasuma baba kunganya sente bweziti yutoda tujiwanga ne bayonona transport magogana amalako kati emboke zigenda okuyita koyo magogo abamanyi abavandimwe bana abamu babadde tebannategeera nti ompira gulimu sente ngebye bya kafu tebamanyi kubibala kafu etuwameka ewa omupiira gwa Uganda ekibiina mmeka tikakadde ekibiina ekitwala omupiira mu nsi yonna kiwameka abasolooza ku kisaawe Nambole bwejjula tujjamu miliyoni naye kasita bategedde nti omupiira gulimu ennusu Magogo ajja kulunda obumyonze nkubulira ate kati ali aloga nti manyi kati yafunye obwa member bwa parliament naye nkulayirira Kabushenga ajja kufuga ku kibiina ekyo yakyagala the friends of Uganda Cranes bo kasita koyavude ku vision yawo ayolekera mu sports kasaba kola batya kasita bo bamanya nti wano waliwo sente nga Magogo vaawo ddayo olunda obumyo owenyamitamba nga atulawo nawulidde ne music industry gye bali eyo kasitanze nalaba abo ba promoter nti omuyimbi mutegeka ebivulo ne mufuna sente meka kawumbi mufuna akawumbi omuntu okujja n'abuukira ku stage ke kawumbi kale bajja kubuka nga fa abagambye nalabye mu music industry gwelindako music industry nayo bayingidde ojja kuwulira emiggo manyi kati abayimbi balina ekintu kati kyebazanya abamu bw'omwogerako obubi nga bakuba amasimu ku mirimu mbu nga bagamba gundi lwaki anjogerako bwati kino ekisajja kyesaati emusebe omukyali kyagala kuntwala mu kkooti then loba wasava tomuwulira we bamututte kubanga story uyu omusajja bi story byakuba Wine yazaala ba Bobi Wine bangi nange wendi wanundi Bobi Wine
Faruku nange ndi Bobi Wine. Bobi Wine azadde. Bobi Wine ayina ba Bobi Wine bangi. Bayitirivu. Era nze sisobola kubira Bobi Wine simu kumusomboa kumubuuza kyekiddako nze nganze nkoze eki. Gwe kikole. Sitwago teyimirirawo ku muntu omu. Tuli Bobi Wine yafuna milioni meka mukadu nga bamubbye milioni ezo 3 emu 2 3 kati gwe njagala naawe otambule ku luguudo wodafuna y'abantu 10 abakubira baayi ngoddayo otiikinga kati nange ninaye 10 kati abasajja abasinga okwogera nti Bobi Wine ffe twamulabirawo era beesige babyogeza nnugu bo balowooza nti ensi okugiribaleetinga is a drama, is theatre. This is war. Museveni tagenda kutuula wali mu ntebe gaye banenzuno mujje munzijeko. It is war. Government simiti, government bantu. Bana basajja kubateekako kifuba kusigalanga azironga azife weetuli. Setulago tesobola kolaki. Tesobola kugwawo. Azironga azeri abafa. Azironga ababeddagala malwaliro. Azironga emirimu tegiri y'abaana badduka Saudi Arabia. Azironga ez'enguudo bazirya era it is the same story era bagenda kuzirya. Museveni bino byonna okuggwawo alina sortinga bintu ebyo ebyaleeta Bobi Wine. Abisortinga? Ate si bye byamuleeta. Bonna abisortinga nga kiwa. Ate kati Sotwago eba yaki? Ngeri y'amadagala? Eba yaki? Tweyanza nnyo. Naye bw'anaddamu ayi Sodomu leso yafa mu constitution.